Agamu ku makubo gavumenti geetunuulidde okutumbula ebyenfuna by'eggwanga okuva ku buwumbi 50 obwa ddoola okudda ku 5000 obwa ddoola mu myaka 10 bwe buyiiya mu sayansi ne tekinologiya. Olwaleero abayizi okuva ku ssettendekero ez'enjawulo basisinkanye Nakawa ku Innovation Hub okwolesa obuyiiya bwabwe n'okulaga we batuuse, ate na ngeri ki gavumenti gy'eyinza okubakwasizaako. Tagaanye n'abantu ab'enjawulo wano mu ggwanga nga Rela Electronics, abasobola okuzimba bu microchip obutono obw'enjawulo. Batuyambye okulaba nti abaana bano basobola obukozesa okulaba nti product zisobola okuvaayo. Bwe tuba nga tusobola okubeera nga tusobola okukola ebintu wano e Uganda, ne tugenda e Nammanve ku Rela Electronics ne tusobola okulaba nti abaana bayiga, basobola okuzimba ebintu bino, then ensi yaffe erina gyeraga. Engineer Ivan Kalugaba, omukugu mu buyiiya, sayansi ne tekinologiya, agamba nti wadde nga waliwo Bannayuganda abatakkiririza mu buyiiya, ekyo tekigenda kulemesa mirimu gyabwe. Innovation tekiri about kukola bintu bipya ebivudde ku Mars. Innovation kisobola obeera about ebintu bye bakola bulijjo, obifuula otya a bit more affordable or cheaper or customized for market eyo. Abakugu balabudde abayiiya bano ku bantu abeeyita basigansimbi ne bababbako obuyiiya bwabwe. Nga omuntu asobola kujja n'akuteekamu ssente, idea yo n'agibba nga totaddemu structures okulaba nga tezi, tezi, nga ziri ntuufu nnyo. So, kitaaga abaana bakole ne balooya balaba nga idea zaabwe tebazibba. Abayizi bakakasizza nti ebintu bye bayiiyizza bya kutondawo emirimu eri Bannayuganda, ate abamu bakuganyulwa mu mpeereza zaabwe ku miwendo emisaamusaamu. Ffe kye tukola, tuleetera, tuyamba abantu. Omanyi ambulance ennaku zino zirwawo ate za ssente. Kati ffe tukozesa ebidduka nga bodaboda oba n'emmotoka zennyini ez'obwannannyini. Kati abantu abo abazivuga tubawa training eya first aid. Product yaffe eno nga tukola power bank ezisobola okuyamba bano abantu abavuga booda ez'amasannyalaze, nti aba asobola okugiteeka ku mugongo n'agenda nayo olugendo eruba nga luwanvu nnyo, tugeza. Titus Jemba, BBS Terefayina, Gambuuze. Mawulire Gambuuze, eggulire lya Titus Jemba nate lyeriwusa ekitundu ekyokubiri ekyamawulire.